Olona kore igulo mkule mbeze wanga Uganda yuru kakuta Museveni. Ngavi takumutimba gano gugwa Twitter. Alikuwe chewandiko chete chila gire chisila agaja. Chia wandikire ulami yuko mudumizi we chitongole cha polisi. AIGP Mzee Sabiti. Ngamula gira mangune mbiro. Oka nzebe ndi kukulebio wize we misango. Ebi fumbe kerimu wanga Uganda. President Seven Akoba, ntise mangwe wanga Uganda yao nga mwako goli kuminaule ndi China netano. Awe nkizonobu inzae shitongle cha polisi, wakosi ndikiriza wundi kubizo kwe misangu mwanga Uganda. Ebikulebye chua mbaba ntu watenga basinga kono walikuiti wanga. Ebikulebye itemunebi ndi kamala, ilango na idwisa basirikale yao kufamu shitongle cha polisi. The government HB na NRM yako langawi soboka. Okusindikiza obuyizi bw'emisango w'ebijambiya gezanga mu bitundu by'ekida walime omukwampo gwe Masaka ebitundu by'ebukomero omukwampo gwe Ntebe awa n'ebindi kamala naye ekintu ekikulu kiri nti balina okukimanya munda mulimu ki abayaaya oba tebategedde tosobola kudiringa n'omuntu nga totegedde ebikolo wabye kati babayaya iwe kye bakola balwana nnyo okulaba nti ffe batufulumya mugalulo abamugobe mu mboozi ya Kafuni Baba TV Steven Mugola ono nga ali ku idaala eri assistant superintendent of police mu kitongole kya polisi akobye nti omukulembeze wanga Uganda tasaanye kukoma ku kino kyonka wabula asaanire n'okunoonyeza ku baisirukale beene olw'ensonga nti ekitongole kya polisi kumpi kyavundayira bakola emirimu befuula abakola emirimu gya poliisi naye ng'emabega gy'emirimu gye bakola gy'olowooza nti mirimu gya poliisi buvumu kavundira kavundira mwereere so muze obiraba osanga ebibinja by'ababbi byafukana ntagambibwako kubanga ebibinja ebingi ebikola ebintu eby'obumenyi bw'amateeka wano ebingi bimanyiddwa era tuyina obusobozi bibi manyendwa iranga tuyina obusobozi ASP Mugala Koba ndi buti kyasigalire n'okuwandikira kala akakiiko akatebwa omukulembeze wanga Uganda mu kusindikiza obuli obwenguzi awana okuwandikira enumba y'omukulembeze wanga Uganda nga mwedukiza ku bunnanfusi buno ofumbekere mu kitongole kya polisi kwoyo asirikirire ekintu ekifu ate ng'oli mu buyinza okusinga ennyo n'okuba ng'oweereddwa obuvunaanyizibwa ng'obwo obuvunaanyizibwa bw'okukuma omunansi bwe n'obukozesa ate kukola ebikolwa ebikosa omunansi kuwagira ababbi ababba abanansi n'olwekyo ekikulu omulamu eguluwo tulina okulaba nti tugonjoola eggwanga lyaffe obuvunaanyizibwa bwaffe ng'abanansi va ku ky'okubeera omusirikale Ayate, bweri kumpi nsambo yefeno kubaba TV, yeyo kulondola no kuigusa ensonga, toge ile kuunaba ni kwana ya ufuzi, omukwa mpogwe Kampala bakulembeirwa, olomogezi w'ekibiina kijema, Ssentongo kya Mmondo ku nsonga eno. Naye olwaleero okutuuka olwaleero, obumenyi bw'amateeka bweyongera bweyongeza maaso. N'olwekyo tulowooza nti Mwami Museveni takyalina solution ku bizibu bya ggwanga bino. Okuvayo n'awa sabbiiti muzeeyi essaawa na munaana agonjoola ebizibu ebimaze emyaka asatu mu esatu nga biokaalinga tulowooza nti kwekaza kwennyini seni olw'okuba nti ensonga eno nkulu ate nga bw'oduuba egemerera ku bantu ba buliido olw'ensonga nti abasinga ku bano n'abali kwekubira ng'enula eri bekigemako Baba TV ekoze nga bwekisoboka yagemenkereza ku abasinga ku bano abatuko bye balowooza ku nsonga eno ife tetusobola kwekkiriza nti ekiyita bantu kino ekibayirewo mu kiseera kino kyaliwo ira kuvaira nga baire bayita abantu nga bakuba abantu obuyondo bakola abantu ebikolobero byonna byonna banaga ebintu by'abantu benda abakazi ku kifuba kale eno gavumenti aye ng'oluusi pulezidenti Museveni ebintu bino abigema nga abigema bitwala bintu bya kigayaavu tayanguwa mangu kugema bintu bino aye bwe tumufunire mu kiseera kino ekyakalulu kubanga ensonga ate bw'asazeewo ditwala mu maiso lwaki bwoyine buti awo kya makulu yino katusabe ayongeremu amaani buli mu kizibu kibaawo pulezidenti Museveni kyayogedde kitufu kubanga omusajja oyo yamulonda nga musajja kakensa ebbanga lyamutaddeyo liba limala okunoonyereza abantu engeri gye babadde battibwamu ebbanga ddene nnyo lyamazeeyo liba lisobola okumanya abantu badde bazze battibwa bwekino bwekiri n'amuleeta lipooti Dennis Ibanda Baba TV Amakonde